jukira ebiseera ng'embeera ekufunzizza. Tutambula tunulira obulamu obw'emabega bwe tulimu n'obugendo okujja. Kyovula omulokole yenna bw'aba atambula mu lugendo atunula emabega n'ajjukira ebibaddewo. Kyokka ate era kirungi nnyo okwetegereza waali n'ayibusa omutwe gwe n'atunulira gy'alaga. Eyo gy'ova we wasalawo wa leero w'oli n'ekyenkya. Kyova olaba ffe tuwakanyiza nnyo ddala omuzungu agamba nti past is past, it will never come back. Lwaki? Nti nze kojjange gwe nafaanana ebitege saamulaba nako naye bwe nazaalibwa amaga nti omwana afaanana ssemwoge kojjaawe. Kitegeeza bw'oba okyasa okufaanana omuntu eyafa oba bw'oba okyasa okufaanana abantu b'otaalaba nako n'ozaalibwa nga omwana afaanana jjajjaawe nga jjajjaawe yafa myaka gya 7. Kitegeeza ebyayita bikyasobola okujja. Kyokka tujjukire ebiseera bwe twali tuli mu mbeera embi ne tugamba Katonda ebigambo eby'ennaku. Bw'osoma Saamuzi, Dawudi yagaa ati naakuwanga obweyamo bwange emimwa gyange bwe gyayogera nga ndabye ennaku. Waliwo omuntu ali mu kundaba nga walina obuzibu n'osaba Katonda n'obaako obweyamu bw'okola. Kati Mukama n'amala n'akkolera n'opyanta n'odduka ne weerabira obweyamu Katonda bwe yakola atya. Katonda nno akyabukubanja kubanga mubuuliza agamba nti Katonda atuula mu ggulu gw'obeera ku nsi tomalanga gaasama n'oyogera kigambo kyo kyatuukirize. Bw'oba weeyama Katonda n'oga nja mukuwa omusaala ng'ompadde omulimu gumuwe. Bw'oba amugamba nti bw'onampa omwana nja kuwa emmotoka gimuwe. Bw'oba amugamba nti Mukama nja kukuweerezanga nja kusabanga buli lunaku nja kusabanga kawungeezi buli kaseera nja kukola kino ng'obyogedde olw'ennaku genda obituukirize kubanga nina ebyawandiikibwa bingi ebiraga nti obweyamu kigambo kikulu. Ate tuyinza okugenda ewala. Bw'osoma Samweri ekisooka Kaana yeeyama. Kaana bwe yeeyama yakomyawo omwana ono n'amuletterako n'ente ne ssaddaaka nga bwe yagamba Katonda. Abantu bangi tweyama ebintu mu maaso ga Mukama bw'amala otuwa ne tupyanta. Abantu bangi oli mukundaba mu Facebook wali mulokole wa ddala ng'oyimba nga gw'osoma ekyawandiikibwa nga gw'oyonja ekkanisa kasita wafunayo akamotoka oba akalimo oba wagenda ebweru n'oyingira ebiguruupu kati owemula osiba ku WhatsApp anti emirembe gyatereera ennaku tekoma. Musumba Saala agamba ennaku ya 2023 ya 22 yawedde tugenda kuyingira 2023. Tomanyi kigenda kubeera mu 2023. You don't know. Oyinza okuba oli kalimo abazungu ne badde ewaabwe ng'abanya abazungu wamala olina kampuni gy'okolera omwami woyo gw'olaba akwagala ennyo enkya jjakkeera afuna ekiwala nga kirina amabeere masongovu bwe gati akulekewo osigale mu bbanga atodde mu maaso ga Katonda ate ye wa kiseera ajja kukusaasira. Ekirala Pawulo yagaa ati nnwanye okulwana okulungi okukkiriza nkukuumye. Baganda bange kambabuulire okuvumirira otuuke ewawakanirwa okufuna ebitafunika mu maaso ga Katonda nantuuyo Bayibuli nga bwe tugamba nti ensi ekolemiddwa ku lulwo teekuwenga maanyi gaalyo n'emmere yaayo jjaggifunanga mu ntuuyo zo. Okufuna emmere eva mu ggulu okufuna ekintu kyonna ekiva ewa Katonda tumala kutuuyana. Okulwana okulungi okuuma okukkiriza kuva mu kuwulira n'okuwulira. Kasita owulira n'otandika okukola ekyo ky'owulidde kubanga ekigambo kya Katonda kiramu. Katonda talimba addamu essaala. Okulabula bannayuganda mwenna mulabulwa ku apps ez'enjawulo ezigguddwawo abafere ku mitimbagano egy'enjawulo mwe bayita okufeera abantu mbu bawola ssente ssaako n'okutereka nga beeyambisa ekifaananyi kya Hamisi Kiggundu wamu n'erinnya lye. Mutegeezebwa nti Hamisi Kiggundu tawola ssente era talina ssente za muntu yenna z'atereka. Omuntu yenna akugamba nti jangu otereke ssente naffe Hamisi Kiggundu yatulagidde oba nti Hamisi Kiggundu yakikola kya bulimba kya bufere era baagala kubba. Toteekayo ssente zo, beera mwegendereza. Hamisi Kiggundu talina app yonna ewola ssente oba okuzitereka. Buli app yonna gy'olaba ku mutimbagano ng'eriko ekifaananyi kya Hamisi Kiggundu abo bafere babbi. Toteekayo ssente zo, bajja kubbira bwereere. Beera mwegendereza. Musumba Saala agamba nti singa wasaba bw'abanga Mukama alwawo okukola kale walekeraawo okusaba. Naye singa wasigala osaba singa oli luddawa kubanga era tosaba ne tofunye ate wali osaba nga waliwo akalembereza ddayo osabe. Omuntu Musumba Saala yennyini atugamba n'atugamba nti if a person loses faith, hope and love, because hope
mulimu ebigambo bibiri, confidence and expectation. Nze nina confidence mu Katonda ne expectation. Kyovula bwe mba nkola emirimu gyange sirowooza nti abannuupu bananyiiga, kubanga omunene ali waggulu kasita ngamba nti ogenda okole video bwe nti nenkiwula mu mwoyo gwange nzija ngikola, kubanga confidence yange ne hope ne expectation biri eri oyo eyandeeta mu kibuga n'otandika okundaba nga tomanyi na gye nvudde. Kati laavu entuufu ebikka ku kibi, kyokka toyabikka ku kibi taakulaakulana nga kyovula nti laavu entuufu ye rebuke. Nze nsinga okubaagala because nzija n'eddoboozi ekkambwe n'empisaamu ebigambo wakati bye mutaagala, nga Bayibuli nti ekigambo kya Katonda bwogi busala emirundi nkuyitamu bwenti n'owulira ng'ofa. Ne musumba Sala bw'aba abulira enjiri akubulira bw'ati, n'abasumba nga babulira enjiri nga bakola omulimu Mukama mu kisa ky'abawadde babulira enjiri okyuke, ntobbi nve mbwenzi, nve mbugwagwa, nve mu busiru, mbeere n'obulamu Katonda bw'akola atya bw'ayagala. So abaali abaaseseetuka mu bulokozi muddeeyo musabe. Abaafuna ebikoli waliwo abantu nga baafuna ebizibu mu bulokozi mwennyini nga challenge wazisanga mbulokozi ezaddala bakukwata ne bakusiga siriimu, oli yakukwana n'omugaana n'akuwayiriza mu kanisa ne baggoba, wasanga omusumba mufere, omusumba yakubba n'ebiringa ebyo. Sitandika okusaba wonna w'olina okusiiba osooka osonyiwe abo abakola ekyo. Ekyokubiri, obuuze Mukama wa gye mba ntandikira obulokozi omulundi ogujja, kubanga bw'olituuka mu ggulu tewalibaawo kwewolereza nti nze taata Mukama omusumba yankwata ne ŋŋaana okudda mbulokozi. Emiggo bajja kukuba miyitirivu nnyo. Baganda bange, njagala buli omu bw'afuna akadde agende atunulire ebyawandiikibwa bino. First Samuel 21 paka ku 24 funa akadde soma ku Psalms 66:13 to 14, soma ku Psalms 54 olunyulo omukaaga n'olw'omusanvu. Eyo na Bayibuli nungi okusoma. Eno osome ku Habakuuku 3:17. Genda osome ku Psalms 29 olunyulo olusooka n'olwokubiri. Genda osome Psalms 24 olunyulo olusooka n'olwokutaano. Genda osome ku Genesis 45:7 n'olunyulo olw'omunaana. Genda osome Psalms 66:13 to 17. Nagigambye Katonda bwe yagala ensi wadde. Genda osome John 3:16. Mukama yatwagala. Genda osome Ephesians 4:17. byonna byawandiikibwa muganda wange bikugasa. Genda osome Genesis 45:25-28. Tuli mu Bayibuli. Bayibuli nkulu nnyo muganda wange. Genda osome Malakayi essuula esooka olunyulo omukaaga paka ku lw'ekkumi. Soma Psalm 69:1. Malakayi olunyulo essuula esooka olunyulo 13. Ebyo tuli mu Bayibuli. Psalms 50:14 ne 15. Psalms 66:13 nagyogeddeko obwedda. Obweyamu, saddaaka, okujjukira ku bulungi bwa Katonda n'okutegeera nti wali eggulu naki. Mbagamba ebigambo bino kuba ne mu ggulu olinsanga ntudde ne Katonda. Nze siryonooneka ne mu nsi nze nga b'emmere, nze nnyimira ku ntebe ya Falaawo wali nembawa emmere. Mukama bawe omukisa, omwaka omujja tugutandike bulungi. Weereza Katonda, kkiriza Kristo, weenenye, saba nange mbyegamba. Tufuuke abavubuka ab'obuvunaanyizibwa. Kana zo bagamba is on the word of God ereeta great results mu bulamu bw'omwana w'omuntu. Bw'eba terina Romo mu mutima gwo, my dear, my sister, my brother, oli mu kaseera kazibu. Kyali kigambo ekyatonda ensi eno. Kyali kigambo agala bonna be tulaba byava mu kigambo. Twakolebwa lwa kigambo. We are the product of the word of God. Hallelujah. Twazaalibwa na kigambo, tutambulira mu kigambo. Naye olwaleero kasita word of God ebulwa Romu munda mu bulamu bwo, kubanga weetisse the cares of the world. Weeralikira obugagga bw'enkya, weeralikira ani anaakuwasa, weeralikira future n'ebeera etya. Hallelujah. Abantu bangi tweralikira n'ebintu bye tutamanyi. Weeralikira Christmas n'alya ki, otandise ogyereka omuguno omwezi. Abantu beeralikira banenga nkuze, emyaka gigenda, ani agenda okumpasa, banenga nduddewo okuzaala. Abantu mweraliikirira. That's why word of God teyina space mu bulamu bwammwe, kubanga mubala. Kyoba olaba
tebito na muntu byafunye bwerwa word of God tebisobola kuwangala go mazima genjogera masengeje baba muguru ku throne miracle yonna etavudde mu the word of God eyeri fake